bananga bakazima namwe enjeru kyempitamu bakiraba bakitegera senga nasalawo okuta Nayigaga yandibadde kyali ye kyayagaliza munne Katogo omusajja takwawulanga n'owooluganda olaba gwe yakwawula ne muwalawo omusajja kyanjawulo mama n'omwana naye owooluganda n'owooluganda kati nze beyansaza bimanyi ku kyalo kuno yakolaki omusoga akoba nti kino kitono n'ekinene kirikola kiri mu kuyida nze nkugambega mu mwana kye yankola ku kyalo kuno nga sina wenywa amazzi ayagadde bawoli ayagadde oli akoze kiri yalwanye n'omukazi woli nempulira nga yanne ekyo si kye kintu ekyamaanyi ennyo ekikutamisa omwana w'okutuuka ku ekyo addijo kyali muto teyamugaana naye nza okukola ebyonna byenakuba nali nsuubiramu okubeera nga ayagala ki omwami wange naye byonna weebiri asonyiwe munne ekintu ekitalimu nti kigwerera addeyo mu maka kale tetuganye kiki ekyakuleetera okulowooza muwalawo nti ayinza okwagala taata we okusinziira bwe nalaba Nayigaga alina ebintu bye yeekolanga ngaki okwambala jjukira ffe tulina okwambala hijabu tulina okwambala bulungi ng'olaba Nayigaga ebintu bye yeeyambaza bye yeekola ate ebireetera omusajja okusikiriza ffe no tubeera mu kyalo omwami wange tuli balunzi nga bw'olabye kaakati maama ovumaganyiza abakyala abeesiba nikaabu bw'obanga ddala oli mukyala musiraamu nga ddala wasoma eddiini ng'ogimanyi simanyi ku lwaki oba oyisa bw'oti omwana wo abaliyo bajja kuntegeera abazadde nga nze nawe gye bala bayita mu bye Nayigaga bye yampisamu muna ndikwenda okukobera olulimi lw'oyitegeera ino gw'oli kumanya ino nti Nayigaga we mba nze noko nti nze yakuza nti nenkusindika Nayigaga ono omwana bw'afa bw'ati ojja mulya Nayigaga tiri kwenda kummanirira nze ndi maama wo tenda ilala omusoga waniga gamba tenda omunege tenda onege gwe mwana iwe bw'oba toli kwenda kyendi kusaba kyendi kwenda buti nenda muto waawone ave kundiri awo wakinaakusanyusa eyo gy'oli okyama oli kulya amenvu oli kulya emigaati gisizeeko bulubani oli kulya buli kimu obulamu buli kweyagala muna muganda wali wano ali mu kufa bufi oyidi ky'oli mu kukola oyidi enki oli kwesiga ekifaanani ky'oli kwesigamu bantu bano wawano oyidi ky'oli mu kukola wano mu mayuge buli omu akweyidi nti gwe yina Nayigaga oyidi ky'oli mu kukola mwana we mba nakuza nti sonuwa muno ndikwenda omusonyiwe okuviira irala ku ntobo y'omutima gwe osonyiwe muno ntaasa butaasa Madama Adija ndikusaba gwosobola okutuukirira Nayigaga mwana wange w'oluberebere nti kyendikusaba ndikwenda asonyiwe mune ave kundi nga bw'omu bweyine ekivundu kiri walala buli kimu akikolera awo ndikusaba nze mukubira amasimu tali kwenda kungema ndikwenda nkwegayirire muna mukobi nti maama wali mukukaaba kaakati omulwadde n'omwami wa Nayigaga oli bakyali bonna bayawukana n'omwami akaali tatalinya wano akaali kwida wano naye ng'ebintu omwami yabireeta wano mwabirya byaliwo ng'omuzadde okali kubona abakazi abandula abasaadda ne bakyala mukanga emirundi 10 okali kubabonako eyo nja kumakya omwana oyo n'afa ajja mulya talifuna mirembe ku nsi kuno nze akoba kino nze mwene talifuna mirembe ku nsi kuno wallahi bilayi talifuna mirembe nejjaliraga n'abaana bazadde n'endaye ono munne bwe tumuziika wali ne tumuteka Nayigaga ojja kutambula ensi eno olikumbona nga bwe ndikugana amabere gakuyonsa gano Nayigaga ngenda bw'oba toli kwenda kusonyiwa muno ojja kuzunga n'omwana gw'ozaire n'omwana w'omwana wo n'amaka tolifumbirwa kyendikusaba sonyiwa muno otyame mu maka go ofune emirembe kale kaakati abalungi sigenda kubeera nga nsukawo olunaku olwaleero ekituufu kiri nti nange nsobeddwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Abalungi abatulaba tuzze eno okulaba muganda wa Nayigaga obulwadde gwe buluma naye kyensanze wano eno olemwa omwana ow'obuwala anyuka enswera eziri sirias. Ono gwe ndi naye ye jjajja azaala omukyalo oli maama wa Nayigaga. Tuli eno wa Mayuge Busoga Mayuge. Kale twagala okumanya kiki ekyaliwo maama osootuulako wali. Sanyusa obbalaba. Kale nnyawo. Sangayiro babona. Bannange no nga kibi. Nange bwe kityo bwe kirimna. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Olabye n'omwana. Olabye naye. I'm so sorry. Omwana wo. Mwana wange bw'ati omulungi. I'm so sorry. Kaakati ki ekyaliwo ekituufu? Anyway bannange abatulaba ku HK Furniture kwetuli mutuguleeko furniture omulungi ow'omulembe. Emboozi yaffe abaagiraba last week ya Nayigaga ono ye muganda we. Kino oba kiki kye bamukola simanyi naye embeera nga bw'ogiraba bweti bweri. Ajati oli otya? Ndiyo muna. Nzira kyakukola, nzira kyenzirako, nzira ndi bwenti omunanga bw'oli kumbona. Nali ndi awo nga ntyamye ewaka. Omwana oyo Nayigaga y'obufumbo bwe bwasookera. Bwe nali nkyali muwala omuto najja nga bw'omanyi abawala twemakula nenja n'akavubuka. Bwe najja n'akavubuka ne kanfunisa amabondo. Nali nzira gya kujja. Bwe wenzira ewaka maama ali kuntema butemi nga baba yafa irala. Muna nkunyumiza eno gye nvudde. Naye bano abaana tebandituusiza ku kino. Ntuuka eyo nfunzaala oyo Nayigaga. Bwe nazaala Nayigaga nga akasadde akaavu. Muna nga kaavu ino. Nenvaayo. Nentandika okuba nga nyina w'embeera. Kaakati bweti embeera bweri wano mu kyalo munaatusonyiwa enkuba etutaataaganya bwe tulaganga ejja bweraganga evaawo kale kwegamba tuli ku bunkenke naye katusabe program tugimalirize kuba abavubuka abasitula omuwala ono tebaliiwo. Kaakati mukyala tunyumiza emboozi yali etya? Omuwala nasisinkana muganda wono luli n'atunyumiza emboozi eyiye. Kati nzize wano okusinziira ku simu eyankubiddwa weebale kulaba program yeebale kutuukako otunnyonnyola ekyaliwo. Nga bwe mumpadde akakisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Weebale kujja. Ye maama. Nkwebaza ino n'okuva mu kkubo ly'oviiremu okutuuka wano. Twebaza omutonzi akutambuliza okutuusa wano. Nsanyusa okubalaba. Omusoga ko wansangayira obbabona. Tendidde olusoga temuli diino kankuba oluganda n'olusoga. Naali awo nafumbirwa nasooka obufumbo bwasooka nenja nenfumbirwa. Nafumbirwa omusaadda ng'azira ssente. Yali azira ssente nenzalayo omwana oyo asooka Nayigaga otyo. Nayigaga muwala wange nembeera nga nzira buyambi. Nazira buyambi nenja nenfuna omusaadda ono baba woono. Baba ono ng'omusaadda alina ku ssente. Buti bwe najja ne Nayigaga nga nkali kufuna olubuto lw'ono omwana. Nayigaga omusaadda oyo gwe naabona Nayigaga teyamwenda. Kati nembeera nga Nayigaga nga amugoba ebweru. Ani yali tayagala ani? Bba wange omusaadda baba mwana. Kwegamba wafumbirwa taata wooli n'akuzaalamu omwana n'akusuulawo. N'ofuna taata woono nga tayagala Nayigaga obeere naye. Ng'ayagala obeerewo naye yekka omusajja nga toyina mwana. Nga siyina mwana. Buti bwe twamala nenfuna olubuto lwa Nayigaga lwono. Nayigaga nga bamungobesa asula ebweru olusasula bweru mu miti oluusi nenfayo nayingira mu nju nemukweka. Kaakati bannange munaatusonyiwa naye enkuba efuuse enkuba. Atuloga ali ku mapeera atulaba naye teri kuzikiza. Si bwe kiri yaasi. Kaakati maama w'omwana gwe tuli naye olunaku lwaleero y'ono newakubadde ennaku nnyingi naye era tewali buzibu. Tujja kutuuka ku nzikiriziganya. Omwana ow'omuwala twagezezaako Nayigaga omukubira essimu n'agaana okujja. Naye ffe weetuli okubeera nti tuwuliriza emboozi y'omukyalo.
omwana nga kitawa mugaana ng'amugoba ewaka. Omwana yaŋŋamba mu programu nti bwe yadduka awaka n'agenda wamukubanga emiggo wamusuzanga ebweru wamukyawa olw'okuba obbaawo yali akwagala nnyo nga tayagala mwana. Kituufu? Kituufu. Wamukyawa omwana? Kyaliwo bwe kityo naye nange omusajja taata we yampisa bubi nnyo. Bwe yampisa bubi nga ne bwe ngezaako okutereeza omwana ng'omwana akulagira ddala nti waggume ate ng'omwana alinga atayagala nti taata we ono gwe nnyina ye taata omutuufu ng'ayagala nzira eri mu bwavu. Kati bwe twali tuzadde ono muganda we amuddako kubanga omulenzi yasembayo. Kati awo ne tutuuka nga omuwala asazeewo yagende n'okusoma. Ebyokusomayo tebyali birungi nnyo. N'agenda bwe yava ejjinja neeyongerayo e Kampala kwe kuyita mutowe ne mugamba kale mugende mubeere mwenna. Kati bwe baatuuka nga balinga bwe mbadde nkunyumiza bwe baatuuka nange saaliyo kubanga ndi muzadde mbeera eno mukyalo nga bwe mulaba. Saamanya nti baatuuka omwami n'agwa mukwano naani ne mutowe. Kaakati awo soko simbe wakati emboozi ndowooza obwedde ogirabira ku TikTok tewalabye vidiyo kugimalayo. Muwala oyo bye yabyogedde yagambye nti bwe yava waka n'agenda yagenda okukomawo ng'obulamu buteredde ng'agenda kufumbirwa. Bwe yajja n'akugamba nti ayagala kufumbirwa n'ogaana. Bwe kityo bwe kyali. Lwaki wagaana omwana afumbirwe? Kwegamba omwana olinga nga yali yamuzaalukuka. Okusinziira nange bye yankola. Yakola ki? Alina mpisa mbi ng'omwana omuwala nga tawulira nga waggume ne bw'omugamba nga tasobola kubeera cancelled nga bw'omubulira tasobola kukkiriza kikoze eki kyakoze. Kati nembula nga nenge ku mutima mukyaye ku mutima ogwange. Bwe yajja nangamba manyina emikolo ne mutuna nga manya nimba. Kubanga obulamu bwe twalimu obulamu bwe yakuliramu nga sisula ndasobola okufunayo omusajja omugagga. Naye ate yagira mu mmotoka kyogamba tewagiraba. Kati okimanyi nti obulamu bwe ye Kampala abawala mwazika emmotoka. Ogenda ino ojazika n'ogipangisa n'ojja olage maama ne taata nti oli bulungi. Lwaki wali tokikkiriza nti omuwala alina emmotoka? Lwaki wali olowooza agyewooze? Okusinziira. Wali owala na muwalawo? Nali simuwala okusinziira n'eyisa gye yali yeeyisaamu. Yali muwala musirise naye ng'alina omutima ogugwe ng'omuntu oyiye. Kati nga sikisuubira nti asobola okukola ki? Okufuna omusajja alina ssente ate ajje nga yeevuga mu mmotoka. Era nange bwe namulaba. Wali tosuubira muwala wo okufuna musajja alina ssente? Olina kye wali wamuteekako? Ekyali kitakusobozesa kusuubira. Olaba ffe abakazi abakulu. Bw'okera n'ogamba kale onkoze kino mwana gwe onkaabiza amaziga naawe ojja kulaba naawe bali kukaabe oba tosuubirayo kubeera n'essanyu. Wali wakolimira omwana? Yes, naye nakolima ninga mwana gwe. Nakutwalira olubuto lwa myezi 9 nenkuza nembonabula nensula wabweru nenima ennimiro buli lunaku nensanga omwana nenga naye sikisuubira nti omwana era bwe yatuuka nenga si bituufu bino byabawala abeyazika ebyabanne baabwe ne bajja nga bakola ki nga beerage ku kyalo tuli bulungi. Kati naye wekumugamba agenda ne munno. Kaakati nno maama omuwala n'omwana oliwo ku bubwo. Omuwala natomwagalira ddala era obukyayi ndaba bukyaliwo newankubadde bulina ebizibu. Oyinako ekirala kye wakola omwana oyo gwe kyosuubira nti kyali tekimusobozesa kubeera mu bulamu bwe yalimu e Kampala? Kubanga omuntu wagira n'emmotoka nga azze bamuwase azze akusabe maama bagenda kumpasa yamuwa ne ssente miliyoni 15 omukolo n'otagutegeka. Nali sikikiriza kubanga teyajja na musajja yesaawa okunswaza nga bwe yanswaza mu nkula ye wano ku kyalo kuno ng'abantu bagamba naye gatasobola. Kati nange bwali okumpa ssente nagamba si bituufu nenkwata ssente nembeera nga ngulamu ente nengulamu embuzi nengula n'ekibanja kiri ekyemmanga kiri kyenkulaze wali emmanga wali awasooka wali ekibanja kiri nenkigula wali nagulawo miliyoni 4 nga bw'omanyi ebyalo by'eno ebibanja tebibeera ki tebibeera bya bbeeyi ya wansi awo bw'oyitirawo mu kimwanya awo mukedde oyo okwongerayo eyo wansi nengulawo ng'amanyi nti oba ssente yazibbye ng'abawala b'ennaku zino ng'amanyi yakoze naye sikisuubira nti omwana nga asobola okundeetera omuki
omusajja ategeerekeka kubanga omwana yali abuukabuuka ng'omulabira ddala abuukabuuka nono n'akwata nono n'akwata n'oli. Maama enkuba etumazeeko emirembe eno. Bannange eno ewaffe eno bwetyo bwetonya bwerekera. Enkuba etumazeeko emirembe naye bulangiti y'omuwala eyo ng'ennyoka bulala omuswera. Iye kati kino kyemibi aliko ekivunde ky'amaanyi nnyo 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 nnyo. Nga bw'obadde olaba wali mu kutandika enswera tubali tuzikuba bukubi nga tuzikola ki tuzeggyako. Ne bw'olaba ne bemuteeka mu nju ne taata we yatuuse okungamba naye omwana twamukola ki okutuusa ku munne. Mwategeera mutya nti omwana oyo yabaloga? Mwategeera mutya? Twagenda yiganga nakavule mu ddwaliro eddene obulwadde ne bubula. Mpulira Ne tujja Jjinja mu ddwaliro eddene obulwadde ne bubula. Ne batusunika ne mu rifaale Mbaale ne tugenda obulwadde ne bukola ki era ne bubula. Kati tulina kukola era maama wange anzala oli gw'olabye nangamba mwana wange bw'okula ologa tambulamuko. Ne tubeera gye twalaga eyo bwe twagenda eyo kukigenda bwe mutuuka yiganga mu tawuni we muweteddewo roundabout okirira eno kati wali eyo okukiyitirira ng'ogendeyo waggulu Kaliro road. Bwe twagenda omusajja n'atunyumiza buli kimu kyonna. Bwe natuuka ne mbuuza omusajja ki? Omuganga kyonna ezo ssente we natandikira. Tudde muki oyo omwana bannange sina njo gye nsobola okukikunyonyolamu n'okitegeera. Era nze omwana aba ekyatuusiza ku muganda we natambula ne ntegeera nti ekituufu kyekyo. Watambula wa? Nagenda ntambudde ku basawo ab'enjawulo era nga twajanjaba ne bigaana. Mwamutwalako mu ddwaliro? Amalwaliro amanene wano ne bigaana. Bagamba ki lipooti z'abasawo zigamba? Lipooti z'abasawo kwegamba nti zabadde mu nsawo eyo nja zinoonyamu nti bagamba talina buzibu bwena bakola ki bwe balaba. Naye okuvunda okubeera ng'akenenuka atuuka n'avaamu ekiswe ky'amaanyi nga bwe mutuuse bwe mulaba buli ssaawa ne kibeera nanyooka enswera. Kwegamba n'essimu yagamba ng'akubira mukwano gwe omu ku kyalo muwala weera ekyemmanga eri n'amugamba nti ajja vunda aveemu n'envunyu. Ekitegeeza yakikola ki? Ye yakikola kubanga nti omukolo gwasembayo ne bwe yategeka nti adeeta bbaawe tetwafumba. Lwaki maama lwaki? Waswaza muwala wo? Kati nze beyanswaza bimanyi ku kyalo kuno. Yakola ki? Omusoga akoba nti kino kitono n'ekinene kirikola ki kiri mu kuyida. Nze nkugambika mu mwana kye yankola ku kyalo kuno nga sina wenywa amazzi. Ayagadde bawoli ayagadde oli akoze kiri yarwanye n'omukazi w'oli nempulira nga yanne. Ekyo si kye kintu ekyamaanyi ennyo ekikutamisa omwana wo okutuuka ku ekyo. Addijo kyali muto. Kituufu bagamba n'omuntu akukubira engoma n'ozina okyali naye ku kino ekiriwo alina okusonyiwa munne. Akantu akatenkana ne kiro. Kantu ki? Nkugamba akantu akatenkana ne kiro. Omusajja talina kutisa muganda we mutowe ono mutowe. Ne bwana akola atya n'atambula enseera ajja kumaliza gye wano kubanga taata we yatunda simayina gye yalaga. Wano ge maka era taata we gyali yagambye nze yasonyiwa mwana we tamuyinaako buzibu baana. Ne bw'ajja ng'ali bubi ase omwaniriza wano wewaka waakulidde. Anamwaniriza amaze efunamu kasente luli bwe yali omuto nga yamugoba. Bibaawo. Neneeyisa mukwano. Abaana baliyo mukulenga mumanyi nti taata mama we afumbirwa taata wo omuto. Muwe ekitiibwa nti ye taata wo. Ate kubanga bakuza bakuwa ekyemisana ekyeggulo n'akusuza n'akusa naye buli bw'oboola kitaawo eyawasiza kitaawo bagamba omukazi yenna gyalaga baba bafumbiddwa omukazi ng'afumbiddwa omusajja aba taata wo. Kaakati abatulaba abalungi nze bwe nali njogera ne Nayigaga off camera Nayigaga lwakuba twakukubidde n'ogaana okujja naffe. Oba oli awo ndooza wabadde olinza appointment okuva ewabbaawo teyabadde approved naye nze nasituse ne nzija kubanga emboozi eno mbadde njeetaaga nga nzikiguzi. Maama Nayigaga yaŋŋamba nga tuli mu mmotoka yaasi nti ono maama we yatandikanga okweraliikirira nti kitaawe ayinza okwagala muwala we.
bwekyali wangu olaba oyo omwana tomala nti munene yanfaanana figa yonna yagitwala kusinga ono omutoowe naye nga ndaabye yeekolakola ngamba nenga nawe okola ebyo wali teweesiga bbaawo omusajja yeesigika awo maama nze ajja ti olimba naawe kati okimanya ennaku zino omusajja asobola okubeera omulabe wo n'omwana ono asobola okubeera omulabe wo tobiwulirangako nti omwana taata ne maama nabiwulirako naye maama ekintu wakiteeka ku levo ndala n'okolimira omwana n'ologa omwana ndozi olabye nti ekikolimo ky'enkoko tekitta kamunye omwana wamukolimira naye era mukama yamala n'amuwa omukisa kitegeeza tekyali kituufu naye gwe mukyala wakisusaamuko mukyala nkigozi olabira ddala kituufu okulaba nga bw'olabye omwana wange nga bw'ali akikole muganda ogamanye nti bava mu lubuto lwe lumu tekisaanidde obusungu bubaawo naye asonyiwe munne addemu ateerere katakyayete bawe takyamwetaaga ye adde mu maka ge omwana wange amugyeko bye yamuteekako byonna amwesonyiwe kubanga kati takyasobola bawe takyamwagala n'omwana ndabirira mulabire ne bawe takyakwata simu zange takyalinnya wano yasigaza omusajja omwana wange amuleke awone amusonyiwe byaliwo kikye yeetaaga musonyiwe naye omwana oyo nayigaga gwe kansirike naye kyembadde ngamba wenya muganda byonna bitugambe omuntu bw'oyogera ekintu wamma kikuva ku ki nayigaga tolina kyotamanyi gy'ovudde taata wamwe ababeereddewo yadde nze ndi maama nanyiiga bye wakola byonna obimanyi nayigaga sonyiwa munno nayigaga sonyiwa munno omanyi gy'ovudde yemmwe mwaleeta ebyokoola mu maka ga nayigaga ebyasula nayigaga eddalu n'atuuka okukomawo ewaka ng'omusajja amugobye n'omubuuza kubanga olukwe lwonna wali olumanyi nti omusajja agenda goba nayigaga era walaba nayigaga mu maka nga azze wamulabira eri mu luggya n'omubuuza yamubuuza atya muganda we aja yabuuza atya muganda we oli maama yabuuzo nati oli bwe yajja mu luggya lwa bano muganda we omuleseyo muganda we yali agenda bugenzi yali ayambalanga ajja Kampala era bano baali bamusuubira nti agenda kuvaayo kaakati kwolwo nayigaga lwe yajja n'ebintu n'emmotoka ebintu wabireko ebweru wagaana okubigira ki okubiyingiza naye ku nnyumba ennene bweti ebintu by'omuwala eby'ebbeeyi enkuba n'ebikubira ebweru ndowooza n'abalala abalenzi be yayagala nga baatwala mikwano gye n'abawa buli kimu n'abawa naye kati omwana wange takyali mu maka ge ajje mu maka ge asonyiwe munne ebyogamba ko atwamusuula eddalu nze saaliyo bakulu ku mukulu ate tekitegeeza nti omwana kyagenda okukola nyina okukimanya bw'obanga omwana yeegwa yali ayagala bbaawe omanyi ebibeera eyo mu nzikiza emisana tobimanya kati ebyaliyo nange nyina bye simanyi nga nze maama waabwe naye nze kyensaba nayigaga asonyiwe munne yadde mu maka ge atuule asonyiwe omwana wange abeerewo kinaamusanyusayo okujja nga bwe mumulabye olabye abavuka bamusitudde kwegamba mulabye amaanyi genyina sikyalina maanyi nzira ali mukazi munene nnyo nkoze ku lwa mwana wange okoze ng'ate oli munene bw'oti nkoze ne ku kyalo kyo olaba abantu bonna ababalaba kitegeeza wali tosobola kutambula nali munene naye nga okusinziira omusajja gwe nafuna yampa emirembe munene tetuganye naye kwe gaabwagamba nti ate wano ku bunene yali asingawo akoze nze nali nzitowa okusinziira omwana wange alwala nali nzitowa kiro 10 mwago mwataano naye kati ndi mu 10 nti ennamba okitegeera mpulira naye nga bwemulabye wano omwami wange tagaananga teyamugaana naye nza okukola ebyonna byenakola nali nsuubiramu okubeera nga ayagala ki omwami wange naye byonna weebiri asonyiwe munne ekintu ekitalimu nti kigwerera addeyo mu maka kale tetuganye kiki ekyakuleetera okulowooza muwalawo nti ayinza okwagala taata we okusinziira bwe nalaba nayigaga alina ebintu bye yeekolanga ngaki okwambala jjukira ffe tulina okwambala hijabu tulina okwambala bulungi ng'olaba nayigaga ebintu bye yeeyambaza bye yeekola ate ebireetera omusajja okusikiriza ffeno tubeera mu kyalo omwami wange tuli balunzi nga bw'olabye kaakati maama ovumaganyiza abakyala abeesiba nikaabu
bw'obanga ddala oli mukyala musiraamu nga ddala wasoma eddiini ng'ogimanyi simanyi ku lwaki oba oyisa bw'oti omwana wo. Abaliyo bajja kuntegeera abazadde nga nze nawe gye bala bayitamu Nayigaga bye yampisamu. Abazadde abaana gye bali bangi abandaba naye nga tebalina gye bajja mu kamera okukola kyokulaga obulumi bwabwe oba kye bayiseemu naye gye bali bayitirivu nnyo. Senga sigamba nti abaana bano bonna mbaagala balamu. Bye baakola ng'abaana abamu saabitegeera. Embonaabona Nayigaga gye yabonaabona wagiraba. Ogimanyi bulungi ogimanyiko. Bwe yakomawo ewaka wagaana asula awaka. Era wali okyalina eri feeling nti Nayigaga ayinza okwagala bbaawo. Omanyi nga bwe yakomawo nga bwe yali afaanana. Yali afaanana atya? Ne bba wange yagamba tamwetaaga. Yamusonyiwa naye takola ki? Tamwagala waka. Okusinziira bye yakola. Yatwogerera ku mikolo egyo gyaliwo negitatuukira. Nayigaga yayogera nnyo. Yaswaza bba waffe. Yamuswaza nnyo ne bajja bange bakimanyi. Yamuswaza nnyo azifu talina abaana. Abagobe ate nga ojjukira omwana kyensobola okulaga. Kati yabaswaza ki ng'ate mwe mwali mutategese mukolo? Jjukira nti Nayigaga si mwana wa munju muno mu maka gano. Kati ne bwe yandibadde waliwo ensonga ezitatuukiridde yandigenze mu basenga be oba bamaama be benzirako abanzirako oba wajjajo nga bw'omulabye. Nagana naye maama yankoze kino ne kino ne kino jjajja. Kino ne kino kiraba ne tutuula. Nayigaga teyajja ne ssengawe atuuse obubaka obuli eno. Yatuuka okuzirika ne mumuleka ne mu mulyango ng'azirise. Tetumanyi yeekoza kubanga oyo mwana munnakatemba nnyo. Tetumanyi okuva buto ng'alina ebintu by'akola. Nga tumanyi ze mbeera ze. Naye okusinziira kino ekiriwo asonyiwe. Y'ensonga enkulu. Kubanga wano nsigala ndi maama we. Sirikyuka nti afune maama we muki omulala. Ate ne kitaawe gye yali baatunda ne bavaawo. Kati era ne bw'anaabazze ku ttaka lye nagula ku ssente ze nja muteekaawo. Ala bw'ali basazeewo okumujjulula mu bulamu bwensi nja muteekaawo. Badde manyi ojja muteekawo alimirewo azimbewo kumuziika. Ku kino kiriko mbadde nsaba bwe tuba tutudde n'asonyiwa munne adde mu maka oluggi nja luggula ayingire mu nju addemu abeera omuki. So kitegeeza maama nti singa obulwadde buno bubadde tebuliiwo gwe ne Nayigaga obadde toyagala kumanya. Senga Nayigaga yatuuka nama nti nze tusobya bye yanjogerako bye yakola yandize n'agamba mansaba kunsonyiwa naye teyajja gyendi nange ndi munyiivu gy'ali. Teyajja gyendi. Senga yajja nanga maama nsaba onsonyiwa ebyalo bye nayogera yadde abazadde tebasobola naffe tukkiriza ensobi zaffe. Yayogera biki? Ekyalo kyonna nga bw'otuuse n'osanga embeera ebaddewo abantu abayitirivu wano. Buli omu kati asalira Nayigaga omusango. Agamba ono muganda we yandibadde afafadigana nange maama kubanga nze yakkiriza muto we kugenda eri. Ennyama gye wasindika e Kampala mwali mutadde muki? Tubuulira amazima kubanga amazima gakufuula ow'eddembe. Bw'oba ddala oyagala okusonyiyibwa kubanga obusungu Nayigaga bw'alina. Ne bbaawe tasobola namukkiriza kujja mu. Kati kankubuulire ekigambo kino eri muwala wange Nayigaga n'ab'emikwano gye. Nayigaga bwe yafuna oyo omusajja omugagga teyaddamu kutubalamu amagezi. Ate yaligaba bazeemu atya nga n'okumwagala mwali temumwagala. Nayigaga bwe yafuna nze maama we gye tuvudde yandibadde alabayo n'agamba maama yambonabona n'alima n'olubimbi. Empimbi ng'annimira nusu kakaaga. Twali ku 3,000 ne batuggyako ne tugenda ku 5 kakaaga. Yandigambye yadde maama yakola bwe kito omuzadde tasobya. Yandizonaga maama wange ombeeredde okutuuka wano we ne kiri kye yali nze ne kati waali yenze senga namunyigira mu magulu. Ye senga namusuula ng'abakazi abalala basuula abaana. Senga namuleke wa kitaawe yandibadde kyali. Bananga bakazi namwe enjeru ekyempitamu bakiraba bakitegeera. Senga nasalawo okutta Nayigaga yandibadde kyali. Ye kyayagaliza munne kati omusajja takwawulanga n'owooluganda. Olaba gwe yakwawula ne muwalawo.
omusajja kyanjawulo mama n'omwana naye owooluganda n'owooluganda tekirina buzibu nnyo ekiryawo naye omanyi nti kive nnyo okusanga omwana ng'omusajja omu y'omu n'omwana mama n'omwana y'omu no taata enkuba maama banaye enkuba etufuukidde enkuba kiva breakinga echo kaakati maama gwe kennyini wasituka nga bakubuulidde nti naye gagayina amaka amalungi mu butuufu bw'oba wali oyagaliza muwalawo nga wamusonyiwa ne ku mutima nga bw'oŋŋambye wakeera n'ogenda mu maka ga muwalawo n'otwala ennyama ne bakusanga ng'olina by'oteeka mu kiyungu mu mmere yaabwe byonna ebyo bikkiriza nti wabikola tewabikola mwana akuwaayiriza ye yakugamba bwekyo bwe yandaba yes kati kyali bwe kiti nti okulunga eyo ennyama natuuka nga nkusoose kugamba nti nayigaga bwe yafuna omusajja omugagga teyaddamu okukola ki okutunula emabega gy'avudde neŋŋamba Fazaala omwana wange yaba akukola ki agayingira madamu ne mugawala madamu adijja bona abaana bange naye waliwo omwana gw'olaba nti bw'abeera obulungi ajja kunnyamba oba yambe ku banne naye nayigaga teyalimu akasa akagamba nti ajja kuyamba omuntu omulala nange nenkola ki netukola bye twakola ng'omuzadde bwe twakikola nange nentinnya nenkola ki nerinnya nengenda nenzirayo ewaffe Mayuge n'okola eddagala nayigaga yawukane n'omusajja musajja addire muwalawo naye maama abazadde tukola ensobi ze tutamanyi tekinaavaamu kijja kuba si kirungi gye bali bangi nnyo abakozi ensobi gye bali bangi nnyo naye bwe twatuuka omwana bwe yajja n'angamba nti maama omusajja ngambye tagenda kunteeka mu maka ga nayigaga agenda kungulira poloti agizimbe nengamba gwolabyeko yeki ye mwana nengamba weewaawo n'alima wagonda tuuka nakola ki nazina tuuka nakola ki weewaawo nengamba nti kati kyoba okola tutandikire wano kati bwe twatandikirawo nayigaga bwe yakimanya kati bye twakola byonna nayigaga n'abidizaani mutowe naye ng'oli yali amaze omugulira poloti amuzimbidde n'omwana waali netugamba kale naye kati nagenda okulaba nga bankubira amasimu omukoye nyine nga maama ate omwana ali bwati ne bwati ali bwati ne bwati nengamba ate kiki nesituka nengendayo bwe nakubira nayigaga nti jangu tulabe nayigaga yagaana nesaba kakatakwata simu yange era bwe twatambula eyo awe twatambulira wonna ne bangamba yalina gye yalaga nengamba nemubuuza nti yalaga ku ki nengamba yalaga ewa Seeka omu gwatanjatulira ki erinnya kati nensaba nengamba katujje mu mawulire nange bwe namulaba mu mawulire nengamba kati kifuuse kya nsi yonna sikyalina kyenkola ntambudde biganye tetutunze nte nga 10 ziganye ffe tuli balunzi nga bw'olabye ekiraalo wali embuzi zonna ekiraalo kiweddemu nengamba nti Seeka ye baba yamukolerako tukirize ne nayigaga Seeka asobola omuwonya omwana wange amuggyeko ekyo yamuteekako nayigaga azire mu maka ge n'omwana wange alitandikira awo obulamu bwe bugagga bazzukulu bo wabasuula bweru nayigaga wamugobera wabweru wamugana okuyingira ennyumba yawonerayo iri eri wa mukadde kati mu butuufu nga gwe wazaala omwana oyo ebyo byonna wali omukola byaki bamaama abamu banaye mukisussa byaliwo naye kakati tebituyamba byaliwo kasita teyafa waali mulamu teyafa asonyiwe munne byaliwo nkiddamu byaliwo teyafiirwa mwana teyafiirwa bbaawe ye kenyini teyafa waali kati omwana wange amuveeko amusonyiwe andeyo bulungi mu bulamu bwe n'omwana wange muto bw'ati nayigaga akuze alekera omwana wange abeere wa ddembe amuleke atambula abe buli nze maama nensigala nze maama yadde namusobya nze maama nasonyiwe muganda we ate kasita n'eddalu lyawona buli kimu yatereera takyali mulala ali bulungi naye asonyiwe munne
kyensa madamu Adijja gye yalaga bwe kibanga kyetaagisa nti tusituke tugendeyo kubanga nze mukubira amasimu tankwata n'ekitabo bwamukubira amasimu takwata basenga bagezezzaako ne mama nga bw'omulabye mu bukadde bwe nga bw'omulabye yaveera ewuwe kati yasenga ono yali ku muzzukulu nga bw'omulabye ne kati yamuwujja enswera waali kubanga tetugenda gamba abalenzi walabye abamusitudde nti bajje bamulongoose mama yalongoose omuzzukulu yamubeerako asonyiwe era yena mwana wa mulujja muno era asigala nga ye muzzukulu wa mmange omuzzukulu w'obuluberebere madamu Adijja nsaba asonyiwe muna ndikwenda okukobera olulimi lw'oyitegeera ino gw'oli kumanya ino nti nayigaga we mba nze noko nti nze yakuza nti nenkusindika nayigaga ono omwana bw'afa bw'ati ojja mulya nayigaga tiri kwenda kummanirira nze ndi maama wo tenda ilala omusoga waniga gamba tenda omunege tenda onege gwe mwana iwe bw'oba toli kwenda kyendi kusaba kyendi kwenda buti nenda muto waawone ave kundiryawo wekinakusanyusa eyo gy'oli otyama oli kulya amenvu oli kulya emigaati gisizeeko bulubani oli kulya buli kimu obulamu buli kweyagala muna muganda wali wali ali mukufa bufi oyidi kyoli mukukola oyidi enkyoli kwesiga ekifaanani kyoli kwesigamu bantu bano wawano oyidi kyoli mukola wano mu mayuge buli omu akweyidi nti gwe yina nayigaga oyidi kyoli mukukola mwana we mba nakuza nti sonuwa muno ndikwenda omusonyiwe okuviira irala ku ntobo y'omutima gwe osonyiwe muno ntaasa butaasa madamu Adijja ndikusaba gw'osobola okutuukirira nayigaga mwana wange w'oluberebere nti kyendikusaba ndikwenda asonyiwe mune ave kulinga bw'omu bweyine ekivundu kiri walala buli kimu akikolera awo ndikusaba nze mukubira amasimu tali kwenda kungema ndikwenda nkwegayirire muna mukobe nti maama wali mukukaaba kaakati omulwadde n'omwami wa nayigaga oli bakyali bonna bayawukana n'omwami akaali alinya wano akaali kwida wano naye ng'ebintu omwami yabireeta wano mwabirya byaliwo ng'omuzadde okali kubona abakazi abandula abasaadda ne bakyala mukanga emirundi 10 okali kubabonako eyo akati singa bukeera enkya ku makya omwana oyo n'afa ajja mulya talifuna mirembe ku nsi kuno nze akoba kino nze mwene talifuna mirembe ku nsi kuno wallahi bilayi talifuna mirembe nejjaliraga n'abaana bazadde n'endaye ono mune bwe tumuziika wali ne tumuteka nayigaga ojja kutambula ensi eno olikumbona nga bwe ndikugana amabere gakuyonsa gano nayigaga ngenda bw'oba toli kwenda kusonyiwa muno ojja kuzunga n'omwana gw'ozaire n'omwana w'omwana wo n'amaka tolifumbirwa kyendikusaba sonyiwa muno otyame mu makaago ofune emirembe kale kaakati abalungi sigenda kubeera nga nsukawo olunaku olwaleero ekituufu kiri nti nange nsobeddwa naye maama abantu abayita mu bizibu byebimu nga bewayisaamu munno be bayitirivu ntwala omukisa guno bannange okubagamba nti temunkubira simu kunsaba nnamba ya nayigaga mukyala mufumbo ali bize tajja kusobola kubakolako abataawulira nnamba ya Seeko omulundi gwe twali wano kanji basomere mu giwandiike eri 0789 996 njiddamu eri 0789 996 gwe wekka asobodde oba ayagadde osobola okugenda n'omukozesaako ayinza okumalira ebizibu byo kyesinnaba kutegeera oba Seeka eddogo lye yasindikira Somaiya asobola okulimuggyako singa muba mumukutte bulungi nga tujja ewa nayigaga oba ewa Seeka kyendikwenda okumanya anti muyina okugenda ewa nayigaga abatu ate nayigaga ng'aliko taligema simu zaife olikwenda tumugjeyo waiye gye twali twidi gy'atyama azirayo kati tumugje ewa maama ffe senga otutaasa n'otugamba tujje ewa Seeka nga ali mu kalakalavu ng'ali kutusobola nja kwogerako ne nayigaga okusooka nja kwogerako naye naye koba oyo mwana nsonyiwe nja kwogerako naye
ate okomewo naye wano omwaniriza wano mwaniriza mwana wange asonyiwe munne naye kati ekyo olabika okikoze lwakuba muwala omulwadde ndikwenda butinkadiye ndikwenda ogenda okuva mu bulamu bw'ensi buno ng'omwana w'abaana bange bonna bali mulala ati omu tiri kwenda oli ali eri oli ali eri eyo nda yange kyenda kyange ntyame wano okukoba nti nze ndikwenda nayiga gayide tutyame walala bwe tuti tusonyiwagane tewaseeka tusonyiwagane siriiramu ebyaliwo buti ndikwenda omwana wange babeere bakalamu bakole emirimu yange bakalamu bonna bwe bati kendi kusaba madamu kale bannange abalungi abatulaba stay tuned for the next part tugenda kugezaako okuba tunoonya nayiga goba oli awo tulabe bwe tuyinza okunzika emboozi eno mwebale kutula mwebale kusubscribinga yenze Hadija Kigozi assalamu alaikum